Bazzukulu ba Buganda International mbalamusizzaako nnyo bannange. Mbeebaza byonna bye mukola era nnumirwa wamu nammwe abo abalina okutegana era weewaawo ebintu byonna bye tuyitamu mbeebaza nnyo olw'okusaba Mukama n'okusiiba olw'embeteza eri mu nsi yaffe akaseera kano. Munnange mulongo mwagale, nsiimye bwongerwa olw'akatambi ke wafulumizza. Nkwebaza kubanga wakategese bulungi nga kalaga ti mu Buganda mukyalimu abantu kituufu ab'embavu abasobola okuyamba ku balala. Weewaawo akatambi ako keetaaga kwefumiitirizaako nnyo. Lw'oyinza okwongera okufunamu ekinyusi, si kirungi kukawuliriza luwunguko n'okamaliriza n'okassa wali. Kyetaaga okwefumiitiriza ku bintu ebifaanana bwe bityo. Naye weewaawo munnange kye njagadde nkuddemu nti abantu Abaganda wano amajjolobera gaatuyinga. Amajjolobera bwe gayinga abantu, eggwanga litandika okusaanawo olw'amajjolobera. Abantu abaagala ennyo amajjolobera beerabira ebyabwe, ng'ebyamajjolobera bye baagala oba bivuddewa oba bivudde mu kitundu ki oba bifaanana bitya nga bye bakkiririzaamu. Ky'ova olaba wano nti abantu bwe baayiga ennyo amajjolobera n'enkola zaffe ez'obuwangwa ezaategekanga obulamu mu ngeri y'ekitiibwa ennyo, abantu bazivuddeko kati bali mu majjolobera. Bwe bagenda mu kwanjula babeera mu kukyusa ngoye, bakyusa zino bakyusa ziri, babeera mu kukola ebintu ebizira, ne babeera mu majjolobera gokka. Omukolo gwonna bwe gufuuka amajjolobera ne guba nga tegukoze makulu bajjajjaffe ge baaluubirira okufunamu. Abantu bwe bagenda mu kuziika obalaba nga bali mu majjolobera nga gabayinze, nga tebamanyi nti ekibaddewo kibadde kya kufa na kufiirwa, nga tekyetaagisa nnyo na majjolobera. Era bannaffe Abasiraamu baakitegeera bulungi ekigambo ky'okufa nti kikulu nnyo, tekyetaagamu majjolobera. Kaakati nno amajjolobera bwe gatutuusizza wano nga gatulemesezza okutegeera baani abantu abalungi ab'okukolagana nabo, baani ab'okwesiga n'abatali baakwesiga, baani ab'okuwuliriza n'abatali baakuwuliriza, ne tutandika okutuula mu busonda nga ffenna tutiitidde tetukyamanyi na kyakwogera. Abantu tebakyayagala na kubeera mu byalo byabwe kubanga amajjolobera g'ebibuga ge basinga okwagala era ebyalo babivumirira. Kale nno munnange amajjolobera ago gaagenda ne gayinga nnyo Abayisirayiri, era Zabbuli eboogerako nti ne bawaanyisa n'ekitiibwa kyabwe mu kifaananyi ky'ente eri omuddo. Baatuuka ekiseera nga amajjolobera gabayinze n'ekitiibwa kyabwe kyonnyini ne bakiwaanyisa mu nte eri omuddo. Kale nno munnange twegayirire nnyo Mukama atuggyemu amajjolobera kubanga amajjolobera galeeta amalala, galeeta okwemanya, galeeta ebirowoozo byonna ebifaafaaganya eggwanga, n'abantu b'eggwanga bennyini ne bafaafaagana. Kale nkwebaza nnyo munnanga, naye emirembe gibeere naffe ffenna.